Chaotic Entertainment. Mwagabira omutala mulamba nekati nkakasa egali jetwaletera ko nga eyo kuchima amazi wetumuje oyinza nokubagwe jovuga sikula ba mukifana nchidala chitali cha gali kati nkulabda baba yagala genda obanga mwagala genda ebintu byaffe bino okudde yafunye omulimu mpya anti engeje mbadde nkula mbazungu kati connections nga wezili atenga guno mlimba mwapo sente nyingi ati bambi abadde agala okukola naye nga gyakola sente afuna ntunoko ne tuteesa n'omwami n'agamba kange aye yakiriza sinze ya mutaddeyo yakiriza kati ali yali papi akola mugenda kula nanno bwe nsuubira lwakwata olaba enkulakula nekigireeta ng'omuntu sente nga bwazifuna nga mwami bwazireeta n'azanjula nakugamba munnange nfunye sente bweziri tukolemu kino tutetenkanye bwe tuti naye omuntu aleeta sente nga zimaze okuba nga zifunika n'atabako kyakugamba oyo aba mulala akutebaba nkulaakulana so mukulaakulana omwami azanjudde ate omukyala bw'atayanjula ezo ziba zange za kikazi ezazireke abakazi mukama Mukama Katonda yabakola kwegamba ez'omusajja ze zaamwenna. Naye eza omukyala zize yekka. Ezo za kikazi bwofune ebizani bisigala bibimu naffe era ne bwe tutafumbirwa era ebintu bisigala byebimu. Nyaba ate olina okufumbirwa. Aye! Tetugendayo n'ebyo bireke n'obireka. Yerindako. Omuzaire mukongo muzaire ali ati. Totandika Alexa totandika. Omusajja wange muleke kumufuula mbu tategeerekeka. Simanyo muchi chichi. Nti abuza nnyo kwegamba lategeerekeka. Anenda nawe katwogereko omuzaire ali atya. Njogedde ku boogezi mbuzi za iye muchi mbulira muchi. Abazaire anti munaye gwo mumanyi. Ati si gwo mbulira gyava. Omumanyi gyava. Omumanyi gyava. Ebintu byogerwako nedda. Luli wagenda kunyiga. Twaliwo nga mubuuza. Munnange mukama wange. Oli wagwanga ki? Oyogera nnimi ki? Ntegeera omuntu n'ogaana wenna n'onyiga bunyizi n'otandika okubogoka ne ngamba ndekati okubuuza ku mwami waffe nti avaawa kibi. Anti omusajja wange mwali mumufuukidde ekizibu. Kale kati mbuulira. Avaawa. Muzaire, mukongo. Ava wano. Wa musentu ava wano. Si waawa. Gwamulaba avaawa. Wenna olalaba omusajja nno tewansobera. Mbu yoono wali osuubira ki? Nsonyiwe naye nali nsuubira omuntu ategeerekeka. Alexa omusajja wange tategeerekeka. Omanyika ni gwe saagala kugeya nkubuulira amazima. Kwali nawe ngamba kantu nkubuulira amazima. Oyo omusajja era abeerewo wano wabbali. Neteeka bagendagenda mwanjulira bagambe mbu ki? Inaina tatitawira mu bantu ova ku musajja atula katebe n'akatuula ati ofuluga omusajja wange nagumira agumire mu ntebe ayogere ng'omusajja n'eddoboozi bwamubuuze mukama wange batuleete kaki batutumye yali yakakulaba ayina ensonyi kyesooka atamanyidde bantu omusajja nga yakalaba mikwano gyo kitegeera ate abamusajja Hanti lana omusajja eyeegira ennyumi eyeemanyiiza ennyo mikwano gyo nga yakabalaba naye abawa akajanja ate atama ebiseera ebimu. Tekuba kwemanyiiza. Kubeera na confidence. Nzowange bwentyo bwe namuteeka mu layini.
era bwe mwagalira watambulire engo lino omugwe tuliko bane omukayanira nga yakuwasiza we no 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 serious ono dai wanaita mmeka ye muwangadde banga ki digeze nno banga ki ono siyasinza okuba ne banga eddene tuwasasa emyezi ebiri myezi ebyadda wasasa ebiri nega tulina omulago tuteekateeka I was a little bit of a byonna tubikwebaliza naye muko wakozeemu bubi ate ntya okuyita ow'olunyiriri mu nsonga eno ndowooza munti ensonga nafu nnyo okusinzira ku maanyi ge n'ekitiibwa kye ow'olunyiriri abadde mu nsonga eno nafuuka ow'olunyiriri anti kakati ekizibu olwakambu wadde Yeah, I can't. Tugirimu era twalibadde tulowooza nti singa tubadde mu nnamba eyo tubadde tujja kukaanya era ensonga tubadde tujja zittaanya bulungi naye kankusabe nti ebyowoolunyiri byayogedde bibeere nga bikomye mu lukiiko lulitweme bigenderako muko oyagala kundeetera buzibu oyo owaffe tetumuyisaamu maaso tulabanga mwana muto okusukutusinga tumuwe ekitiibwa kyasazeewo kye kiba ekyenkomeredde waffe tetumukanya tetukisazaamu kuyagala kundeetera buzibu kati kyasazeewo kye tulina okugenderako sikyayinza kukikyusaamu kirileeta okukikyusaamu kitegedde munnange nze seetaaga mukozi Oli mutufu nenge je mutalinawo baana nga tukoza mawashi. Bitawanya. Ove. Frank. That's why I call Frank. Nga bake. Aba ku misi. Paolo. Senso kulaba. Kale. Kale. Oh, Baba Paulo ne dorimba. Olimba, onetende kachikachenya kakulese. Ayeye. Kati awo wenyine. Kwecho kyobuza nti obaka nabaka ki? Na ndoza nkulabemu. Ndabemu. Kalabe. Tonga mato netende kumisala gogo mwezi. Why? Era ensonga nzito. Chamani. I'm going to go to the house. Sila
sente baba. Sibya sente. Kino kingenda okuwa kisinga ne sente. Baba ne. Kizito. Mpa ku sente zezo singa okwagala. Ogenda kumpachi. Nyenza nokuwa omuntu omulamba. Ah, omuntu simwagala. Sagala muntu mpa sente. Omanyi? Mu Luganda mumu kibagamba nti ate mubaamu omukwano kati nga bw'olaba nti mubaagala famire atenze naawe tuli bannyo by the way kituufu nga bw'olabera Benoni ne Francis nabo bannyo nabo bali bakwatagana lwakwate bali bapangulukufu lwakwate kyaffe ekibulamu nti gwe oludda okungabira ku ssente ngompa boyi zijja zirinde zijja kale naye kakati ensonga enkulu mbadde njagala nzize kutegeeza nti twafunayo omwana. Twafunayo omwana? Kikyotegeeza. Nze naawe twafunayo omwana. Bwe tufuna kiba kitegeeza nti ekika kyonna kifunye. Siye baba tugende mpola. Sinaba kutegeera. Twafunayo omwana? Nazaalayo omwana omulala. Baba linda kuto. Nga sirabangako mulamu. Ng'ali lubuto. Omwana wa bbanga ki gw'ogamba? Ono muto si wa maama Timo. Obadde oli ku bano bamanyi balina nti ba Timo. Baba wazaale bweru. Bweru, nazaala bweru. Mwana muto. Myaka ng'ena yawe kiti. Wazaale bweru. Kati n'empeza. Mama Timo akimanyi. Sha, naye gwe naye bw'olaba obuvunaanyizibwa bwe nnina. Nyinza okigamba mama Timo nga sinakigamba gwe. Oli mukyala wo. Gwe oli senga wa mwana. Oli wa kika kya mwana bwe yazaalibwa. Hihi baba. Mubantu bonna tebwe nga mbadde sikusuubira kukola kintu kifaananako bwe kityo. Lwaki ombalira mbajega? Omwana aliwa ye. Yamuzaala ye aliwa. Gy'ali eyo nnyina gy'ali. Mumanyi. Wali omulabyeko ndowooza. Olabika wali omulabyeko. Kati maama Timo planninga mugamba dde. Maama Timo sinnaba. Ekikulu abadde gwe nga ssengawo omwana ate omuntu gwe nkolagana naye nnyo. Gwe obadde olina okumanya mu bwangu kubanga nga bw'omanya ebintu by'ensi eno. Lukere nkya nga sikyali ku nsi. Omukyala n'aleeta omwana nti wa kika kyammwe ne mumugoba. Naye kati we mankubuuliddeko omukyala oyo agenda okujja ne bwe mba siriiwo oba n'obujulizi nti ono waffe musaayi gwaffe n'ogubudaabuda. Papa Paulo laba. Obintu bye mbadde nkusuubiramu okukola ekyo mbadde sikisuubira. Tosobola okukikola. Ate lwaki? Olimbamu naawe. Maama Timo ebbanga lye mmaze mwenna. Mulamu wange ebbanga lye mmaze mwembi. Nga mubonaabona. Omukyala nga waali. N'agumiikiriza ebimu ku ebyo ebizibu ebyaliwo emabega kawonze naawe bye tumanyi obulungi. Omukyala n'atula n'afumba. Mu mbeera yonna embi ng'abaddewo. Essaawa eno akasente nti weekali. Naye n'otuuka okubanga omusasula n'omusasulamu mwana bbali. Akasente nga mugyeko. Amaka nga mugyeko. Era ekitiibwa kye mmuwa y'ensonga lwaki nkukuta. Singa mbadde simusaamu kitiibwa nga sivaluing ebyo bye yakola mu bulamu bwange nandyeyisizza nga bajjajjaffe oba bakitaffe bonna balina bakazi bangi nga bali mu nnyumba emu. Nandyeyisizza nga Francis yawasa abakazi n'abateeka mu nju. Naye si kye nkoze. Kyenkana ky'okoze. Omanyi maama agenda otuuka okuva ku nsi oba lwakuba nze nabeera nnyo naye oba lwakuba nze yali omwana omuwala nzeka ayina ebintu bingi bye yaŋŋamba ng'omuzadde naye kennyini bye yayitamu byalinga bingi nammwe mubimanyi taata bye yamuyisaamu. Okitegeera ebintu byajja babuulirira obutayisangamu bakazi ba maaso obutanyoomanga bakazi. Okitegeera nze ndabamu ebyo muli mukola kinnumanga nze omwana omuwala oli muganda wange
era insanyuse nnyo essaawa nti ombuuliddeko nga muganda wo nti mu bantu bonna era nandinyiize nnyo singa obadde tozze n'oŋŋamba nali kimpisa bubi nnyo nti essaawa eno bwe nneeteeka mu bigere by'omukyala gw'olina ewaka oyinza omukola ekintu ekyenkaniddeawo kiruma ndi mwana muwala bino bandaba nga mubikola abalala ate ndaba nga nze nange gye bujja maaso eriyo omuntu ali kinkola ndibeera ntya mulumirirwako ng'omuntu bino biruma abakazi Alexa waliwo ky'olina okutegeera nga kiringa muwala nti bwakula n'amera ebbeere liba lizze terikyaddayo mpozi ate okubunduka omwana twamuzaala waali takyaddayo omukazi mukuleetera baba nkitegeera mmanyi tekikyaddayo kyazze tekiddizikaayo naye essaawa eno baba bw'oŋŋamba nti omukazi ogenda kumundeetera nga ne mukazi wo tolina pulaani kuba singa obadde oŋŋamba nti olina pulaani egenda okugamba maama Timo okitegeera olina pulaani eyinza esuubire nti oli mugamba maasa ogamba waakiri naye nze nyingire mu bino ebintu omukazi endaba gy'abadde andaba mu ndala amanyi nze naawe tetuteŋŋana amale okizuula oluvannyuma kizuule nti nange nnabirimu nga gwantadde mu bintu byebino ebyokuzaalazaala ebbali baba sigenda bikkiriza Mama Timu tujja mugamba naye si mukaseera kati akafeche nze naawe ngenda kisirikira naye yeetaaga okumanya ng'omukazi wandifunye akadde n'obimugamba naye nga nange bw'obiŋŋambye bannange gye tukuzaala bali kiruma nze ndi mukazi sinnaba kuzaala naye kiruma nkubuulira amazima baaba ng'oli musajja oyinza olowooza nti bw'ogenda omansamansa olowooza kiri okeebwa n'oletuwata omukazi n'omuleeti n'olemuleetera omwana kiri oke naye kiruma anaabiwulira ati kubanga ne mama Timon nze namukulaga nono nze mukulaze kati nze nago owulira otya nga ngobye balo ebyo binajja oluvannyuma ebyange tebinnatuuka era ebyo bintu watuli kyandolinga mu ngeri yonna eribeesaanidde nze kye nsaba baba kye kino mu bulungi omwana wamuzaala tetulina gye wamuteeka ne siri mwetegefu fulaba mukyala oyo na mwana era omwana mbadde mpulira kibi nnyo nti mwana sandiyagadde ayingire mu eno mbeera yandibadde alaba ku kikaaki ne siri mwetegefu okulaba mukyala oyo saagala Alexa weganye musaayi seganye musaayi gwe saagala kulaba yoyogongamba gwe saawe no mulomina mu omwana saagala baba mukika kyonna amanyi nze ka tawali mu mulala gwa manyi mputongola abirawo bwatyo Omanyi baganda bangawo balina omuze ogw'okulowooza nti bo bajja kugenda bakole nga bye bakola ki bye baagala omukazi abadde naye ebbanga lyonna okitegeera omukazi abaddewo mubi ne mu bulungi omukazi amubeereddewo essaawa n'engeri gy'ayinza osasulamu omukazi kwe kuzaala omwana ebweru abadde ali mukungamba nti ayagala kati kundeetera mukyala gwe yazaalamu omwana ebbali nimulabe nga nze mulamu okitegeera n'omwana sinakindi naye asobola okukola ki okumuleetera sema omuntu sagala kubyeyingizaamu oli mukwano gwange mama like mama w'abaana b'essaawa eno ali mu maka kakati omuzeemu otya siri redi siri mwetegefu kulaba mukyala oyo yeefuule nti sibimanyi yeefuule nti tabiŋŋambangako nange neefuule nti sibimanyi mbire n'emirembe gyange gye ndi obwetegefu mu ngeri ki sagala just biyingiramu bw'aba alina entalo ze wanneebuuza ajjewa n'amaanyi agajja okuŋŋamba ebintu bwe bityo bw'aba alina entalo ze nga yazaala omwana ebbali osanga mu mukazi wayinza okuba agenda mugwamu ate nange abinyingizeemu nange ntandika okuyingiramu eyo ttagali akati alexa nze ebintu nga bwenjiraba mwannyoko yazaala omwana ebbali kakati gwe tebikkwatako yes oli mwannyoko siibaawo oba ontegeera gwe ssenga w'omwana olina kwaniriza mwana oli omukyala gwe weesibako mukazi wa mulamu wo tolina bw'omuyita tomumanyi pawulo azze okulaga ono ye yakulaga n'oli oba ntegeerekese ono omwana wa kikaakyo yayingira mu kika takyaddayo
nga bwola bwoli mukyala wa Paulo nti mulamu wo nono gwe baleeta omupya bw'oba omulamu bamuula baliwo okwaniriza ensonga kati enkulu gy'olina okubaako yey'okukakasa nti oba omwana wammwe kukebera bugere okiraba ky'olina okukola kati so sikuwoza mbu simanyi ate nze amuleese saagala biyingiramu bino tolina bw'obijjamu si gwe mwana omuwala aliwo gwe ssenga aliwo Nchitegera mebo, naikale chinuma. Nchi mchala we maka ya fuka mkwano kwa.